Eddy mutwe vayo onnetondere. Eddy mutwe ne banno muveeyo munnetondere. Effujjo lye munkozeeko ku kitebe kya NUP muveeyo munnetondere. Bobi Wine tavangayo kubalagira nti nno abantu abajja ku kitebe nga baagala okufuuka bammemba. Kasimba obunnyo bukalinga ng'obwala bw'embwa. Kagira ennyinde ekalinga ng'eggombolola y'ebizibu. Kagira amatama gakalinga ng'amasaŋŋanzira mwe basudde amasannamu. Kagira obusukutu buno bukalinga ng'amakudde gaakusaasira. Nga Eddy mutwe yagwadde ebbeeyi okutuuka okwetondera ggwe Eddy Mezaya atunula ng'olubuuya. Nga Eddy mutwe yagwadde ebbeeyi okutuuka okwetondera ggwe Eddy Mezaya atunula ng'akasirabo. Nga Eddy mutwe yafuuka ddi owaalayisa okutuuka okuvunnamira ggwe Eddy Mezaya. Yetonde singa nnaaba alina kye yakukoze kubanga ekyokwetonda kya buntu awatali kukkakkanya muntu yenna. Naye omuntu eyakutaasizza okugajambulwa, omuntu eyakwatibwa ekisa, omuntu eyakulembeddemu obulungi nti fuluma ng'abaana tebannanyiiga n'akuggyawo mu mirembe nga totuusiddwako yadde ekisago, gw'ogamba nti akwetondere, oyo Eddy mutwe gw'ogamba akwetondere. Yoweri Kaguta Museveni yamusiba mu kkomera ekitali emyezi 7 ng'amwagaza ekigambo eki. Akakkana amugambe nti mwami Yoweri Kaguta Museveni nsonyiwa. Eddy mutwe yagaana. Eddy mutwe yakubwa emiggo mu kkomera nga bamwagalamu ekigambo eki. Yoweri Kaguta Museveni nsonyiwa bamuvunnamye bamufukamize. Eddy mutwe yagaana. Bamusibe emyezi 7 nga bamwagaza ekintu kimu, kwetondera Museveni, kuvunnamira Museveni na kwegaana Kyagulanyi. Eddy mutwe yagaana. Kakati nga zireeta Eddy Mezaya yabba embizzi ekalangaalo. Mbayagala okuvunnamya Eddy mutwe. Eddy Mezaya gwe yabba embizzi ekalangaalo ovunnamya Eddy mutwe ze byonna mbisirikidde ng'era saagala kubyogera kubanga nakibagamba mwenna nti ze Yekolera Itongwa sirina lugambo era sisobola kibagamba nti Eddy mutwe yabba embizzi ya mukyala Nakate ekalangaalo ne bamukwata. Eddy Mezaya yabba embizzi ya mukyala Nakate ekalangaalo ne bamukwata ewaabwe gy'azaalwa mu kyalo Emityana ne bagimusiba. Obwana ne bugenda nga buyimba. Uyo Eddy yabbye embijji ya mukyala Nakate. Eddy Mezaya yabbye embijji ya mukyala Nakate. Bagenda bamuyeeya. Eddy yabbye embijji ya mukyala Nakate. Eyabba embizzi ya mukyala Nakate. Ne bagikusiba. Ne bakwetolooza eggombolola nnamba. Ne bakwetolooza emiruka. Ne bamala ne bakusawuka emiggo maama wo n'asasula embizzi ya mukyala Nakate mukazi wattu yatunda nakataka ke kubanga emabega keera embizzi za mukyala Nakate 4 zajjanga zibula omubbi gwe bakwatidde mu kituli yababba n'ez'emabega omusango omupya gwe gusala emikadde bwe bakwatira gwe mu kituli ne bagamba ekitegeeza n'ez'emabega gwe abadde azibba. Era musajja attu bakkubayo emiggo gigyo n'okkiriza ti ne ziri ennyo ez'emabega nze nazibba lwakuba leero omuzannyo nagubaze bubi ne bankwata maama wo mukazi wattu ekibanja kye eky'obwannamwandu mukazi wattu n'akitunda asobola okulirya mukyala Nakate embizzi ze. Eddy Mezaya eyabba embizzi za mukyala Nakate okubula okuzimala mu kisibo. Olwaleero ye gwali mu kusimba amannyo ng'embwa eri mu ggobe. Kale oba osanga oli mutuufu nga Eddy mutwe alina okukwetondera lwa nsonga wazze ne missoni nga yakukubwa ate ye n'alinnya mu missoni yo kubanga omulimu ogwo gwe wabadde ogiridde wabadde ofunyeko ka deposit. Mu kufunako ka deposit nga bakugambye nti singa bakubako ne weruba luyirumu kamera ne zikwata nga bannuku bakubidde ku headquarters zaabwe jangu ono ne balance wo. Eddy mutwe n'abeera musajja mukalabakalaba nnyo ng'obwana bw'enjala, n'abeera musajja atalowooleza kumpi, n'abeera musajja alowooleza ewala, n'atebuka omutego gwo nti wabadde ozze ku bizinensi yo kutusigisa kifaananyi kibi. Eddy mutwe n'akwesonyiwera n'akuleka ogenda abaana n'abagamba bannange mukkakkane wadde nga muli banyiivu naye mbadde mbasaba mukkakkane ono kyatunoonyaamu kyekyo. N'akugobawo n'ogenda. Oli mutuufu bw'omugamba akwetondere mu ngeri eyo kubanga yalemesezza missoni yo oba bizinensi ye yabadde egenda okusasuza obuwanana bw'essente okuyitamu. Bw'eba ekyo ky'omuvunaana gumusinze nnyo era yeetonde embagirawo.
bw'oba omuvunaana kulemesa mission yo bw'oba omuvunaana kummisa ssente okugumaze okumukka mu vvi era bwe bamuta ku makya ku munaana ajja kubeera luzireera. Lwaki waganye okuba Eddy Mezaya MP? Gwe Eddy Mutwe lwaki waganye okuba Eddy Mezaya MP olwo oli mu maaso ga mulamuzi? Eddy Mezaya yakuwaabidde oyimiridde mu maaso g'omulamuzi. Omulamuzi agamba omuwawaabirwa yeggwe Ssebuufu Eddy nti ye mukama wange yes my lord yes ow'ekitiibwa. Omusango ogukuvunaanyibwa waliwo eyabadde azze ku kitebe kyammwe omukuba empi afune ssente n'ogaana okumukuba empi. Omusango ogw'ogukkiriza nti ye ssebo ow'ekitiibwa omulamuzi ngumanyiiko era ngukkiriza nti naguzizza nagaanye okukuba omuntu empi eyabadde azze omumukuba. Genda eruzira weebakeyo emyaka 10. Lwaki okotoggera enkulaakulana? Omusajja yabadde azze omukuba empi agenda afune ssente. Genda eruzira weebakeyo emyaka 10. Lwaki okotoggera enkulaakulana? Olwambi Eddy Mutwe agambe ow'ekitiibwa omulamuzi mbadde nsaba mukisa ogusembayo kale waakirya dde nsobole omumukuba empi muleme kunsiba. Ekkooti mwe bagenda okuteeka Eddy Mutwe musajja wattu. Musajja wattu Eddy Mutwe onaalaba engalo zo obutabeera nga zikusiiwasiiwa, obutabeera kaggoggo oba obutabeera kalimpimpi kyekigenda okukusibya muganda wange. Eruzira weebakeyo emyaka 10. Lwaki okotoggera enkulaakulana? Omusajja yazze omusabulemu empisa omusabudde asobole okuzzaayo alipoota ew'abakama be nti baali bakuba bano bateeke obutambi ku mawulire olwo babadde bamaze osasula mainstream media NBS, Sanyuka TV, agataliiko nfuufu, simanyani kati sabula, programu z'olugambo ne programu ez'obuvunaanyizibwa nga Barometer, akabbinkano simanya akasa mmeme ogatakani kati sabula Spectrum ekimeze eno kwenna gye nakolangako kwa Bani TV ne bi programu ebirala ebyobuvunaanyizibwa n'ebitali bya buvunaanyizibwa. Singa kakati gatandise dde okuyita nga Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we Omumyuwa Ebbidde bataddemu dda ssente gali mu kuyita. Abannuku mubalabe mwagala okukwasa obuyinza? Mubalabe mwagala okuwa obuyinza? Laba bw'olaba Eddy Mutwe oba olabye Kyagulanyi kyova olaba ebiseera ebisinga era nkigamba nnyo bafuuti soja bonna abafuna omukisa ogusemberera ku Mr. President. Buli kyokola kyonna either kisitula pulezidenti oba kikkakkanya pulezidenti. Fuba nnyo gwe munnayuganda afunye omukisa ogusisinkana ku pulezidenti oleme kusasuubirya abannayuganda eriri mu pulezidenti, kubanga bw'onaakola ekintu gwe kyolowooza nti kikkakkanya gwe kigenda kuba kikkakkanya pulezidenti, ate nga bwe kikkakkanya pulezidenti kiba kikkakkanyiza essuubi ly'abannayuganda. Eddy Mutwe weebale butaswaza Mr. President, weebale butakkakkanya ssuubi ly'abannayuganda. Oba osanga bingi nnyo bye tusobola okukola mu lujjudde oba mu lutali mu lujjudde, bingi nnyo bye tusobola okukola kubanga naffe tuli baana b'abantu. Naye jjukira mu kiri nti nina abantu bameka abandaba, waliwo abantu bameka abandabirako, bameka abo abantaddemu essuubi, bameka abo abanninamu essuubi ne weetereza wekka n'ogamba ku lw'abannayuganda, ku lw'omukulembeze wange wadde gundi anvumye sigenda kumwanikula kubanga sikya representinga Yekolera mutabani wa Itongwa. I represent bannayuganda abangi enkumuliitu ababonaabona. Bwe nkola ekyobusiru mba mbakakkanyiza n'omukulembeze wange gwe nzikiririzaamu mba mukakkanyiza y'ensonga lwaki nabagamba oli ne bwananvuma waliwo gwe bandeetera alinganga embizzi efukula ateeka ebyuma mu nnyindo, alinganga embizzi efukula bamusindika avume ne babako Kadduwa Nnema ataasamirira mpewo ya Kadduwa Nnema, oyo naye yannumbye kyokka nga wa muffe nagaanye obbaddamu. Sikyali Yekolera mutabani wa Itongwa, ndi Yekolera w'eggwanga. So Eddy Mutwe weebale kutegeera buzito bwa, weebale kutegeera values zo. Omubbi w'embizzi n'atatujjaako wiini kubanga yabba embizzi za mukyala Nakate kye yabadde anonye ku headquarters olunaku olw'eggulo kutujjako wiini, kutuwangula, kutulabisa
yabadde atumiddwa abampembe era singa kati ge mawulire agali mu kubungeesebwa ku TV. Kyaba Nuupu bakubye Eddy Mezaya empinga agenze ku kitebe kyabwe. Aba Nuupu bakoze bwe bati ngagenze ku kitebe kyabwe. Kyokka ate bwe kikomyewo okwogera kigambye Bobi Wine tagambanga ko muntu yenna temuntu yenna azza kwegatta ku kibiina kya Nuupu bannange mumugobaganye ng'oli mugwi wa ddalu. Omutemi w'embizzi tava buvyeri najja natandika kusaala nga tannatoola shahadi. Omutemi w'embizzi oba omutunzi w'emwenge bw'aba ayagala okwegatta ku mugendo gw'Obusiraamu bw'ajja Kampala mukadde asooka n'agamba basheya abaliwo bagalabuzi kitange Eddy Njovu nti njagala kutoola shahadi. Bw'amala okutoola shahadi then n'alyoka afuna wuzu. Bw'amala okufuna wuzu n'alyoka atinattina ng'agenda mu swala ye esooka. Netava buvyeri nevvumbe likyamunyookako eri akacumbali ery'ebinyanyanyanya suuna beni mbaziira tone nga walabi n'akabenje. Najja buzi nti ngenze mu muzikiti ekibuli ngenze kusaala nze nsiramuse. Abasiraamu ababaawo bakuluŋŋamya nti kino kyokola kikyamu. Singa olemerako bamanya nti ekigendererwa kyo tekibadde kyakusiramuka, kibadde kyakuweebuula na kulinnyirira nnyumba ya Allah. Baddembe okukusawuka ebweru oba baddembe okusabulamu empi sigaana wabadde ozze kwegatta ku National Unity Platform naye wabadde ng'omuntu ayagala asiramuse nga tatodde shahadi n'agenda butereevu mu swala ekitakkirizibwa. Olina okusooka okutoola shahadi nti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Buli muntu afunye omukisa ogusemberako ku Bobi Wine tavudde eri nga kibw'atukira nga yamuvumanga luli. Ng'afugaani oyo ng'akulemberani oyo ze ndi tiimu MK okuva n'olwaleero ndi wa NRM ngenze nawa Genosale Bobi Wine tolina ky'oŋŋamba nga omukalakata buli lunaku n'ova buvyeri nzize kwegattako maama. Maama kijja kitaggwa omukyala ali eyo. Omusajja abadde akuvuma ku kyalo obubi nga bw'oyina embaliga nga bw'oyina enkobogo mun'amannyo gangereka mbw'okutuuka okugazi nnyo nga paaka mbwe ebigere byo babirimako ebirime ne bidda biringanga ennimiro n'akujerega nti ekigere kye ekyadde kiringa ng'akataana k'omwana omuto omuto gukulinga ng'omugaati gwa boofulo. Omusajja oyo olunaku najja n'akulangira jamu engoye kutama tutandikirewo okukola emikolobero tutandikirewo okukola John Gadanga. Bannange ewatali kukwanakwanako yadde ewatali kuwayira ebyo nno bibeeko bityo nga bulijjo si yakuvuma nti olina okuta okugazi nga paaka nga bulijjo si yakuvuma nti ekigere kyo kiringa ng'akataana k'omwana omuto naye nga bulijjo yakuvuma ajje buza akugambe waaye kutama kutama twekyensiko aba muntu wannaba kyoyo. So Eddy mutwe Eddy Mezaya kiryokko okwegatta ku National Unity Platform omulyango muggule naye omukazi gw'onaazaalamu omwana osooka mukwana oba kiyite okwogereza. Bw'omala okwogereza n'ogenda n'omuwayira okuwayira mu Luganda kye tuyita okugula omukazi mu mizimu. Bw'omala okumuwayira then asobola okufuuka owuwo n'omuzaalamu n'abaana naye tobuukanga mitendera. Kakati Eddy Mezaya mulabanga olunaku olwaleero omuvubuka aguze obugoye bw'omwana we bw'ali yambala omuwere naye nga tannakwana mukazi gwagenda mumuzaalamu. Tobuuka mitendera sooka oyogereze oluvannyuma owayire oluvannyuma weegadange oluvannyuma ofune omwana naye gwe ogenze ku dduuka oguze obugoye bw'omwana naye nga tonnakwana mukazi ng'ogenda kumuzaalamu obeera mugwi wa ddalu. Kiryokka era nkiddamu okwegatta ku kibiina kya National Unity Platform. Omulyango muggule kubayingira n'abafuluma ng'era bw'otera okulaba naye tova buvyeri na vvumbiro lya mbizzi n'otatoola shahadi n'otafuna wuzu n'ogenda bugenzi mu muzikiti ekibuli tinzize kusaala nsiramuse. Biyitira mu mitendera. Nkiddamu biyitira mu mitendera. Ekirala singa mbeera mukwano gwo Eddy Mezaya w'ekalangaala yabba embizzi ya mukyala Nakate singa mbeera mukwano gwo naye n'okimanya nti siriiyo ewange ng'era naawe okimanyidde ddala bulungi nti siriiyo ewaka
mukyala wange yaliyo naye nga nze mukwano gwo mukyala wange si mukwano gwo singa ogenda ewange gy'otegeera ddala obulungi nti siriyo nagenze safaari mukyala wange n'akuyiira akabaketi k'omusulo ng'osalimbira ewange we siri bwe nzira ondoopera nti nayiseeko ewuwo naye mukyala we yanvumye nnyo nanjira n'akabaketi k'omusulo era ngambirawo wabadde oyagala kutuusa mukyala wange ku buliisa pawa. Yes, mukyala wange wabadde oyagala musimba vivi oba bunwe, wabadde oyagala munuukirako bunwe, n'akutebuka n'abeera mwesimbu kyeyavudde akwata ekidoli ky'amazzi oba eky'omukojowo n'akikuyiira. Kaakati Bobi tali mu ggwanga gwe gw'ojuliriza mbu simanyi oyagala kulaba Bobi oba oyagala ffenna tukimanyi nti Bobi wali tali mu ggwanga. Gwe ekyabadde kikusalimbisa eri waatali wabadde ogenze eggamba ky'abaana. Abaana wabadde ogenze bagamba kikampeyini kijja wabadde ogenzeeko kusigula bakaabasajja nti oli talina kiddako talina na ssente mujje tugende. Abaana wabasanze balinga ng'omukazi eyagumira bbaawe mu bugagga ne mu bwavu nga bali solidi ne bakugamba genda mu mutima mulungi. Kakati kyekiri kibanga ngaawo omuk'omusajja naye ng'omusajja oyo mukwano gwo nnyo naye neokitegeera nti yatambuddeko yagenzeeko mu sakalo oba safaari taliiwo ekikutwala mu maka ge kyekiba ekyaki. Omukazi singa akuyiira akabaketi k'omusulo oba ogenda mumuvunaanira wa ate okumanya oli musiru mu kino waalifudde na kisiiri. Okumanya Eddy oli musiru Eddy Mezaya mu kino waalifudde na kisiiri n'okita ne kiyita. Bwe kitaba ekyo bwe waalikomyewo ng'olina by'oyagala okulikoodinga oba okukakasa ensi waalibadde bwebaza Eddy mutwe. Waalibadde bwebaza Eddy mutwe nti munnange kye tubasuubira si kye muli, kye tubalowooleza kye muli si kye muli. Muli bantu balamu, muli bantu balungi era ekifaananyi kye baabasiigako osobodde okukijjayo obulungi nti si kye muli. Osobodde okunaazaawo ekko lye baabadde babasiigako. Olunaku olwaleero nzo Eddy mutwe mulabanga sabbuuni wa detergent ono w'obuwunga atukuza nomi bannomi mumpadde ssente ndyoke mbakubira akalango. Mulabanga sabbuuni w'obuwunga detergent atukuza obulungi ennyo najjawo ebbala. Tubadde tulina ebbala eryatusiigibwako ng'era buli atunuli alaba abahuliganizi, alaba bakalintalo, alaba abantu abatali baddembe, alaba abantu abatayagala kuteesa. Ne Eddy mutwe asiize ekifaananyi ekikyasinza okubeera ekirungi oba atuwozezzaako eri ebbala eryali lyatuteekebwako ku dos comrade oli waddala. Kaakati ono ensonyi yazibudde obusungu nti mishoni ye yaganye. Kakati kamalire essungu lye ku Eddy mutwe mukwana Eddy mutwe tagenda kukwanikula. Nja kwevumira nze nabagamba ogwange gwe nasomerera gwakuwalamuka era jangu nga mu lutalo lw'ebigambo ne bannankyukakyuka abo naddala abawuliziganya obulungi nange abatankolangako obulabe bonna abalungi ennyo gyendi era abalungi eri bannayuganda ng'okimanyidde ddala bulungi nti nja kukuvuga akawalamuko. Kana akomunywanyi Livingstone Kasozi omugenzi yeebake mirembe nja kukuvuga akawalamuko. Bw'oba obadde olina enteekateeka ezeeyongerayo n'okwekalaamula eno embwa enkambwe ziruma nti mwampita ddimbwa. Nze bampita mbwa munnange Bijingo yagamba ndimbwa. Ne wabaawo ne bannaffe abalala abakyemfasayizinga nti ndimbwa. Abakyemfasayizinga nti ndimbwa nga boogezeera baamuffe. Wabula abatayagaliza ya muliraana kuzaala nduuzi abatayagaliza Uganda era abo abawulira nga wooli gwe be baali basaanidde okubaawo bwe kiba nti ndimbwa mikwano. Waba ye ayinayo ekigumba akinsuulireko awo ennamba weeri ebigumba bimpoomera nnyo engeri gye ndimbwa. Ennamba weeri awo 0773971757 ereeta Abdul Kikomi kusuulako ekigumba bantu myembwa. So Mezaya nze ndimbwa nja kukuuma genda mpola ekirala. Fe baffe mu Buganda omusajja baamugaananga okuddanga ewaka
okutuuka okuyingira enju nga tayindikeeti nze mukazi we nti nnyinimu akomawo oba akomyewo. Era abasajja ab'edda bwe baavanga mu safaari oba mu ntabaalo bayimirirangako ku mweso, bw'abazze n'amatanga ago, bw'abazze n'ebitiko ng'ebyo, oba bw'abazze n'empuuta ng'eyo saabulenya, ng'afuna akaana awo kagiwa nti gintwalire waka obagambe enkomawo. Kwabanga kuteekateeka mukyala nti omuba mulimu omusajja munnange mugambe aveewo, sema kankomyewo. N'alyoka ajja. Kino nno kitegeeza ki? Gwe wategeezezza kwani nti ojja wano oba wagudde kibwatukira ng'olinga enkuba? Wafunye ku appointment ekuleeta ku kitebe kya National Unity Platform oba wagudde ng'enkuba? Oli mwalo okulukuta bukulukusa olinga nga Kazambi ono agenda akulukutira myala ng'enkuba etonnya, ono abagagga gwe batta. Wakulukuse nga Kazambi n'otasaba yadde appointment, n'otategeezaako yadde ku Secretary General, n'otategeezaako yadde kwani nti bannange mbadde nsaba kuyitirako awo olunaku bwe luti. Bo ne bakugamba nti waakiri jangu bwe luti, ffenna tujja kubeerawo kubanga wazze tekuli aliwo. Kuba ensonga abo abakusobola okukuleetera okujoyininga National Unity Platform oba abo abasobola okukuwa kaadi eya National Unity Platform tewabaddewo n'omu. Bwe kiba nga wabadde ozze kwegatta ku kibiina kya National Unity Platform for real, wabadde oyogeddeko naani ku bavunaanyizibwa okukubatiza? Kubanga okwegatta ku kibiina oba okuva ku kibiina ekirala okwegatta mu kibiina ekirala kubanga nga kubatiza. Wabadde otegeseewo Faazaani agenda okukubatiza. Faaza Lubongoya Ssaababatiza omukulu teyabaddewo ku kitebe. Mr. President teyabaddewo ku kitebe. Gwe wabadde ozze ani abeera akubatiza? Wabadde ozze ani abeera akuwa kaadi? Mukwano, tugamba abakyala nga tuddeeka nti owange nzija si batwetegekere. Bwe mubaamu omusiguse afulume. Osegeera kakati naawe waliyogedde nga tonnajja oba n'osaba appointment nga tonnajja nti abange mbadde nsaba kujjako awo. Kale nga bwe mulina amampaati, nga bwe mulina ejjoogo, nga bwe mulina ekibuli, ne bw'otaalisabye naye n'otegeezaako butegeeza, kale atirisitiko kyali badde bannange ngenda kuyitako awo. Naye gwozze okulukuse bukulukusi nga Kazambi ozze ogudde awo. Eddy akwatibwa ekisa kubanga naye alumwa buli lwovuma omukulembeze we. Alumwa buli lwakulaba ng'ozaalawo essuubi ly'Abannayuganda ng'oba nafuya. Alumwa buli lwakulaba ng'otembeetembizizza mu muzikiti nti bannange Muhoozi oye, Museveni oye, kuba n'olandi wa NRM atakulaba ozze ku kitebe. N'abikkako obusungu bwe n'obulumi bwe bwonna. N'agamba tigenda mutima mulungi, tetuli bakwano bo, tetukwagala kubanga naawe totwagala. Era ozze wano oba ozze kumansa ddagala oba ozze kukola ki? Genda mu mutima mulungi, ozze kubegoba baana baffe. Kakati nkakuwa tekiniki gwe Eddy Mezaya. Olala bw'obanga ogenda mu kifo kye batakwagala mugenda nga bwereere. Omanyi bwe mbawaaga nze munnyooma, so bye mbagamba bye by'amazima. Bw'obanga ng'ogenda mu kifo ng'okimanyi tebakwagala, ng'okimanyi nti ogenda oyinza n'okusangayo obuzibu kuba wabadde ozannyazza, tewategedde oba banakkuba oba tebakukube wadde nga gwe wabadde ozze kukubwa. Kakati bw'ogendanga mu kifo ng'omanyi tebakwagala naye nga toyagala oluusi bakulabe, jangamu engoye zo, sigala buso oba bute, weesiigenga omuzigo, gendanga bwereere bakulabe nga Senkulu Mando atambula ayita bweru. Todinnyanga emmotoka, tovuganga emmotoka. Bw'oba onaagenda Kamwokya, funa ekifo ekyokumpi w'oba osula. Oba Bukoto, oyinza okugamba kansule wano e Bukoto. We ngenda okuva ngende e Kamwokya enkya kubanga si byakuvuga mmotoka ng'onaagenda ewantu gye batakwagala nga togenze bwereere. Olina okutambuza ebigere. Kati beeranga bute, jangamu engoye zo zonna, weesiigenga omuzigo, tambulanga bute, toteekangamu engatto, ojja kutuuka nga teryakulengedde. Oyo sayansi waabo ng'ago nkuwadde gaabuwa. Ale bwende bwe mbanyumiza ne munyeenya emitwe
ne mugaye ebyange naye nga nze nkuwa ekikolo n'eddagala mwanange nandenzize okwegatta ku national unity platform Bobi Wine mwe yabagambako nti no okwegatta ku national unity platform kive embizi esaddakwa ne father asobola okuba nga ali embizi naye mu biweebwayo embizi teriimu. Oyinza okujja n'akabuzi, oyinza okujja n'ekikajjo, oyinza okujja n'emmere, oyinza okujja n'ebintu eby'enjawulo by'ogenda okutonera father naye mu by'ogenda okumutonera embizi teriimu. Eddy Mezaya ku kirebe kya National Unity Platform bwe guba muzikiti wazzenga embizi, era bwe libeera ssabo wazzenga embizi, era bwe libeera nga ye kkanisa nga waliwo ebiweebwayo ebirina okuweebwayo wazzenga embizi. Embizi tefuuka kiweebwayo, tesaddaakibwa ate era tosobola gisaddaaka ku Eddy aduha nti nange njagala kuwa ku bantu kyakulya oba nnyama. Oli mbizi, wazzenga embizi. That's why wabbe embizi za mukyala Nakate nenzo embisirikidde era sibyogedde abayi mbyogedde mwe mulabye mbyogedde kyo yabbe embizi za mukyala Nakate yasooka nabba nnyo emabega bambi mukyala Nakate nga tamanya bambizize. Naye Katonda w'abanaku abawejjere n'abalango b'emage ololaba wajja akolanga kayanja weewembule n'akwata Eddy Mezaya akola embizi ya makere nga Eddy Mezaya agitwala mukyala Nakate n'alya mu kibatu ekyalo ne kikuŋŋaana. Eddy Mezaya ng'atunanga ekikamya ati ne bagira ne bamuteeka omugwa gw'embizi wano kati ale nga Eddy eyalisisa embizi emusika embizi gyetambula alaga ajikira ano bagigobe bagitwala ku erosi ewa Chaibani ku kitawuluzi ng'embizi yesika Eddy Mezaya ng'embizi yesika Eddy Mezaya embizi yamutuusa ku kitawuluzi ne gukwajja Eddy Mezaya bambi nakkiriza omusango nti ziri ennyanza ennazibba ng'eno nze nagibba baaba maama omukadde omukazi yamutuzaalira atunda akabanja ke n'asalako kapaati ku kibanja ky'ekyobwa Namwandu era ba Eddy Mezaya kalangalawo basigazaawo bijja baaba n'akatunda asasulira ekinene kyawanga nti azaala ekibi akiwongerera. Kyava agamba abantu abaali bakuba Eddy Mezaya temutta mwana wange bannange maama ye muntu alina okusembayo okuvaamu era maama bw'akuvangamu mu kkooti n'owekitiibwa omulamuzi akuvaamu. Bannange maama omwana ng'aswazizza mama we nga yakabba embizi wazinda beezi eno yakutaano gy'abadde ayisizzaamu olugaayo endala nera maama n'agamba naye temutta mwana wange ate temunnenya. Tuzaala mibiri naye emyoyo si ffe tugizaala. Mukama yatonda ne Mukama ne bw'atonda omwoyo omulungi oluusi sitaani agufuŋŋana nga bwe yafuŋŋanya omwoyo gw'omwana wange Eddirisa Eddy. Naye abangi eŋŋanda okopya entuuse n'okuleeta bwino w'embizi zireete bannaereeri temwonoona mulumbe kye bayita struggle. Kirala Bobi Wine tagaba ssente but Bobi Wine bamuyita social capital akuexposingira ensi nti ono waffe wabangamu n'ekiwogo bambi kimuwe. Waliwo bafuutu soja bangi okwetoolola Uganda. Oli wankizo nnyo gwe fuutu soja asemberera Bobi Wine. Kiddamu oli wankizo nnyo gwe fuutu soja asemberera Bobi Wine. Osobola okukozesa erinnya Bobi Wine okufunamu emikwano egisobola okukuwayo ku kiwogo olyeko. Naye ne bafuddeko nakola omulamu ate nammwe bafuutu soja kati ate balabe nno babadde banyiize munyiigamu kyo nze mbaala nsinga eryato ssebo. Naye nga wadde nga bafuutu soja guli gutyo ne nasaba ku ba MP baffe oyo omuvubuka eyannumba n'avaayo n'agijimbukana bw'oba nkolera baagala kulya buli budde balowooleza mu kulya kyofola abaagaye ba MP batandika okubeerera abaana bamu. My dear brother the late Julius Katongole
Yekolera Itongwa bw'ayogeranga sookera mafaya wulirizanga nnyo nze mba nnina kye nnengedde. Nasaba ba MPs baffe abalungi ennyo ab'omuwendo nti mutuyambe mubeererebeererewo ku baana bano, mubatukuumireko, mulekerawo okubookya obusente, kubanga temugenda kusobola kumalawo byetaago byabwe ate bangi. Ne MP nyambaako ekintu kimu, bwe mba nina ba MP abakunukkiriza enkaaga, singa buli MP antwalirako foot soldier basatu, olowooza singa tuli luddawa. MP nakugamba nkusaba y'ekintu kimu, dereva wo abe mwana ono kubanga yalwana okuba MP yakontributinga. Lwaki obufuna obwa MP muhayalinga badreva balala? Abaana baffe bamanye emmotoka, abaana baffe balina zipamiti. Nembasaba munyambireko ku baana abo. Neŋŋamba teri MP atalina office. MP tuyina obuwala bukwano bwaffe, Bushaloni wa Bobby, kana akalala kakwano kanga akamu bakayita Bushira, Bashuki, Basharifa. Abaana abo basoma, bamanyi owandiika, basobola okutuula mu offices zammwe ezo ne mubatuweera ku birimu, just kuba tukuumirako nga kolo weyitira lolo kolo mujja tulumba ng'abaana bonna tukyabalina mu control, ng'abaana bakyasobola otuwuliriza, ng'abaana tebannafoba tebannasaasaana. Waliwo yagenda ku kyeyo kana akawala kakwano kange Kashira Banks kaddukira Dubai, nga lwaki addukire Dubai? Nga Honorable Muwadanku nnyingi wooli, nga Rosias Mukasa Honorable wooli, nga Honorable Zake wooli. Agenda tugasaali Dubai, mutukuumireko. When it is time to move, when it is time to okugukuma, ng'abaana weebali mubatukuumireko. Babodegaadi bammwe bakanyama, lwaki nga tebabeera mu bano abava mu security eno eyakola mu campaign zammwe? Lwaki? Kumwe tewali atalinayo ka business eyo, oba kampani etunda mucere, oba dduuka lya byalaani, oba dduuka lya byamasannyalaze, oba biki, mumpeeyo omu kwabo. Ayinamu ku baana baffe ng'abatukuumirako, just kuba tukuumirako. Mwabamu mulinga abatuleka mu Uganda enkadde nga mmwe mwagenda ddamu mpya. Temujjukidde baana. Sigambye nti mubawe, ne eimu yange yabatukuumirako. Nga bino nabirengera tibirituukawo, n'omulaba akyasobola okubagula. Kubanga omutwe gw'omwavu ke kasaawe sitaani mwazannyira emizannyo gye. Abaana bano n'omulaba akyasobola okubagula n'abakozesa ensobi. Ngambasaba mubatukuumireko. Nga kyennoonya sibagaggawale, sibazimbe, sibagule poloti naye baleme kusuula makaya. Nammwe muvunaanyizibwa kyenkanyi ku bigenda mu maaso. Sibe bulungi mweraba.